Oluvannyuma lw'okulayira kwa mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburu wa Kaine Lugaba yavuddeyo ne yeeyama. Omanye ebimu ku bintu by'abadde ayogera bw'afuna akatuuti abadde amanye ekintu kimu. Patriotic patriotic kye kigambo ekimubadde mu kamwa. Era yeeyama okulwanagana ne corruption. Kaine Lugaba navaayo ne muwa question ne mugamba nti taata we afugidde emyaka 40 bw'abanga alemereddwa ng'ate ye mutegeevu n'okkira gwe ogenda kulwanagana otya n'abali ake n'abantu abenyigira mu buli bw'enguzi mu ggwanga lya Uganda. Question eyo tagituddangamu nga bannayuganda. I know very well nti obutambi buno bubatuukako era babuwulira ne bagoberera kubanga n'abamu ku bo tubalaba kuno ng'omulimu omutongole gwe bakola gwe gw'okutuvuma n'okulaga nga ffe we tuli ababife bahuligani abogera ebintu ebirimu eggumba. Okuvaayo okwogerera ku bulumi bwe tuyitamu nga bannayuganda olwo tufuuka babi era tufuuka balabe eri gavumenti yaffe era bwe batukwatako tutwalibwa ng'abayeekera n'okkira abo abakwata mmundu. Kakati omukulu ono yavuddeyo n'agamba mbu agenda kujja amekinge shua nti eggwanga Uganda litereera ke bamuwadde ekifo militarire. Njagala okubagamba bannayuganda ebigambo bino mbikwate bulungi. Buli kikolobero kyonna ekitukolwako kyongera kugattako kubiri bye twatwalayo mu International Criminal Court. Naye ate tetuyina kuganya bikolobero kutuyitirira kutukolwako. Tuyina naffe okweyambayamba okwerwanako ng'embeera tennaba kutwononekera. Nti n'abo abatuyambako baagala okubeera nga batuyambako nga naffe tweyamba lubala embeera ng'embiro kw'otadde nannyini mufu y'akwata ewawunya. Mbagamba nnyo nti linda kigweyo afumitambo obwo. Ndi kirya jjo yakyetikka. Kono we katoka linda kubona ttaka eyo nanjogera y'abaganda bali balengerera wala. Kakati gwe muganda angalie yampulira njagala gwe okubemu akafaananyi omuntu walemeddo kole enguudo myaka 40 mbulira mutabani we bwanajja agenda kukola ki. Omuntu walemeddo okuteekawo ebyobulamu ebyomulembe mbulira mutabani we bwanajja agenda kukola ki. Kuba nawulidde byebimu ku byeyamye olunaku olweggulu mbukujja Uganda eberengedda mu nteeko. Kwegamba taata we yabadde tategeera alemereddwa okukola enguudo, taata we abadde tategeera ayonoonye education eyeggwanga Uganda to a point that yakwata omuntu atali muyivu n'amuteeka mu kifo ekirina okulemberwa abantu abayivu n'akyovola bangattattanye buli kimu attattanye buli kimu mu ggwanga to a point that abaana batikkirwa ne banoonya emirimu nga tebagiraba. Abaana bava wano nga bamanyi nti nno peni edda munaife twali tulaba omuntu wa diguri nga tujiyita na diguri famire ye erimu diguri nno abo tembayita bamanyo weno nga olwo tumanyi oyo yagenda okubeera omugagga w'enkya. Naye olwaleero we twogerera baganda bange abantu babeera ne diguri ne bakuuliitira mu butale. Abantu ne babeera ne diguri ne babeera mu boda boda. Abantu ne babeera ne diguri nga tebagattako yadde omulundi n'ogumu. Tetugamba nti emirimu gy'emmenye mibi nedda naye kyalibadde wafi omuntu okukola ekyo kyatutte emyaka kumpi 18 nga alafuubanira. Kakati bwe bibanga ebintu biri bwe bityo kuviira ddala kujja nati kataaho omwonoonyi kati atemba omutabani naye ayagala kutunulayo awo baganda bange tuba tuli wafu. Naye njagala okubagumya on the other hand bangi bali balondola nga baagala okutegeera ddala lwaki Muhoozi Kaine Lugaba tafulumako genda mawanga nga Amerika. Waliwo olukungaana lwe navaayo ne mbagamba olutuula buli mwaka olutaba bannamagye era njagala olwaleero nkibaanukule mu kigenderere mu mbuulire omwaka guno anti kakati yaaduumira amagye ku ntikko. Ne bwe yali nga yaaduumira amagye g'okuttaka yalina okubeera ng'agenda mu meeting eyo. Njagala okubalambulula n'okubalaga nti ono omwana aliko envumbo ey'obutadda mu ggwanga lya Amerika. Waliwo olutuulo olutera okubeerayo buli mwaka nga lutaba abakulu b'amagye mu buli ggwanga lyonna eriri ku lukalu lwa Africa nga lituula mu ggwanga erya Amerika mu kibuga New York. Olukungaana olwo lulibeerayo buli mwaka. Omwaka guno era lugenda kubeerayo nga bwe lwaliyo omwaka oguwedde. Omwaka oguwedde Uganda teyatumayo muntu kubanga bali bamanyi nti n'abamu ku bo baliko envumbo bambadde bonna baliko envumbo kubanga beenyigira mu bikolobero ebyakolebwa wano mu mwaka gwa 2022 era baliko envumbo nti olukungaana olwo olwetabwamu abakungu luyamba nnyo bannamagye okutrayinga okuriyetinga military ties n'amawanga amalala. Uganda kwolwo teyalabika. Kakati njagadde nnyano kulire mu kadde kano question yeyo baganda bafa abadde bagibanje ebbanga lyonna. Mutabani wa Yoweri Kaguta Tibuhaburwa
ye okudda kutaka lyo mu Amerika njagala okubagamba nti mu budde buno kikafuwe kubanga alike envumbo ey'obutaddamu kulinnyayo oyo gwe mulaba avunaanibwa okutta abantu nga 18 ne 19 November wa 2022 ekyo njagala mu kijjukirenga avunaanibwa olwefujjo eryakolebwa ku bannayuganda between 2018 and 2020 ekyo nakyo njagala mu kijjukire avunaanibwa ku bulamu bw'abannayuganda abaafiira mu Arua bannayuganda abaafiira mu Luwuka kubanga mu buddo bwe yali aduumira amagye g'okuttaka avunaanibwa ku bulamu bw'abannayuganda abaafiira mu nkambi ye Bulomare bannamagye abo bonna bagamba nti omwana oyo ye yalina okubeera actually tetumuyita na mwana omuvubuka oyo yakyali muvubuka myaka ayingidde 5 takyali muvubuka namukadde oyo ye yalina okutowa order ennyonyi eyina okuyamba abaana abo eflyinge njagala okubabuulira omukulu yali Nairobi nga yaganga iddedda nga atamidde abaana ne bafa abayita mu 50 mbana ate ne mukufaka bw'abaana abo tebaliyiriranga ebikolobero ebyo byonna byamuwawabirwako dda era mu bantu abali mu alipoota Kyagulanyi gye yatwalayo mu International Criminal Court omukulu oyo kwali mukubeera nti kwali n'abakulu bangi abali mu majje nebo mulaba tebatendinga lutuulo olwo balukiiko olwo lubeerayo olugatta amawanga ga Africa ne Amerika ne Canada ne UK kubanga abakulu bonna abali mu majje bangi balike envumbo kyemuva mulabanga tibuhaburwa yafulumye ekitabo ekitabo ekyo n'akiwamba dikyalimu ebyama bingi nnyo bannayuganda bye mutamanya mu ntandikwa nga nange ndi omu kwaba batabitegeererawo but later on mbitegedde mpola mpola oluvannyuma lw'okubeera nga mpaayo obudde okumanya naye lwaki tibuhaburwa yeetemakokko ku maanyi n'agagabira ate chiefu ow'amagye kumbe yali alina olukwe lw'okuleeta mutabani we ne mu kuleeta mutabani we teyamanya nti ne mutabani we kennyini ne bw'anajja mpawo kyagenda kukola omwana oyo namulabye alayira olunaku olw'eggulo era bye nkugambye bye yayogedde toyina bw'ogenda kubeera ng'ojjawo ebikyamu nga tojja ewaabikola ebikolobero byonna ng'onaabimalawo oyina kujja waabikola kati okujjako ng'otugamba nti kitaawo ogenda mmuggyawo olyoka ogoba obubbi okujjako ng'otugamba nti nno actually naawe kennyini toyina njawulo kuba gwe kennyini gwe kikolobero nnamba emu gwe kennyini otunula miteego myereere tewali kalungi ketugenda kwogerako nga mpumbawumba mbimpimpi mu bye mweraliikirira mu bantu be mutunuulira ennyombo bagenda kuleetawo embeera mu ggwanga era tutye nnyo bayingirire enkyukakyuka oyo Kayine Lugaba talina na kubeeramu tulina kulumba guli omutwe omukulu Yoweri Kaguta tibuhaburwa kuba gwe gutuddeko buli mpaji mbawanye ekyokulabirako mmanyi ogwo omuti ogwa wakati ogubeera mu ssabo omuti ogwo bw'ogukuulayo bw'oti akayumba konna kaba kagenda kugwa kakati olwaleero ye tibuhaburwa yawaniridde akayumba bano bonna kwe bali mu kwogerera gwe tulina okukuulayo abankuumire wamma kanve ne wano tutambude ne Sheikh Ashraf omulombi w'eddwa munoonyeko ku namba egwe 9 embeera mweyite tali nnungi akulombereddwa buli kimu kijja kudda mu nteeko mbaagala nnyo tudingane mu vidiyo eddako mubeere bulungi olunaku olulungi olw'enkya Good Friday nnungi temwerabira ntujjukira olunaku lwaleero nga lwe twakoma okulaba ku Archbishop Lwanga yatufaako awumule mirembe naye ate tetulina kwerabira mukululo gwe yaleka bonna ababadde banafuya ababadde batidde mugumire ku ekyo mugambe nti olaba naddiini bagenda olw'okuvaayo okwogera febaani naffe tulina kuguma bugumi okulaba ntweyongerayo n'opushinga enjiri eno mbeeraba mbeera bulungi baagala nnyo.